Naye omukyalo ono yalwala mukomo obwongo ne bamuzze waabwe then ne bamukomyawo nga bamanyi akozeeki ateredde nti wabadde ogamba nti waliwo obutakkaanya oba waliwo kyoba era singa wabaddewo obutakkaanya kitegeeza abaana bali bali tebasobola kukola ki kujja eno kubanga bandibadde babaako okwekengera nti wabaddewo ki nange neebuuza mutima yagujjewa okugamba nti asaba omwana kubanga naye abadde n'alina ne gwaweese mu mugongo tirisiti yandisaze owa ali mu mugongo naye na omukazi ono yatabukako ku mutwe emabega kati kirabika nti eddalu libadde lizzeemu olwaleero kwe kutuukira ku mwana w'omukazi naye atakyakwewuunyisa owuwa abadde naye ku mugongo era n'atambula bulungi nnyo n'agenda n'ategeeza ewa nyazaalawe n'abagamba abantu nga nyazaalawe taliiyo kinakato omusse kati nsigadde kutta balala embeera efaanana bwebyo ti abatuuze bamukutte ne bamusiba emigwa era tugenze okujja ng'ali ku migwa ne bamuteeka mu mmotoka ne bamuddusa ku poliisi emisinde mingi ne tujjawo omukyala batuuze bawulira bayomba ne tumutwala ku poliisi tumutute ku poliisi nga naye babadde baagala okumugajambula ne tulaba nti bekinaakolebwa bakulembera ekitundu kino ate bajja kubanga be bali omu buzibu kyetuvudde tujjawo oli ne tumutwala ku poliisi era ye gyali akuumibwa ni wano wetwogerera ge maka w'abadde era mwalina abaana bataano omulambo kati poliisi eri mukugujjamu mu nnyumba omwana gwe basaze abadde mulongo ababeera naye ku lusegera lugani tikabadde kaweza emyaka nga 9 advice gye naalibadde mpa abantu nzibu kubanga siyinza bagamba nti wabaddewo obulagajjavu mu kuuma omwana omwana abeera ne jjajjaawe nyina musomesa taata we n'agenda akola e Kampala wano waabadde asigala wa taata w'omuto naye ate owa munne n'amukwata n'amusala munsala embi ennyo etwennyamiza ffenna tewali musanyufu tujja saba poliisi eko n'okunoonyereza okutuufu etulagira eddala amazima omukyala kikyasinziddeko okusala omwana wa munne kibi nnyo nyongera okukubiriza abazadde bannange twongeremu amaanyi mukuuma abaana baffe ebikolwa bitandise otweyoleka naddala okuva ku masomero abaana babagoba wano ne wali naye abazadde tulagajjadde ennaku zino twongere amaanyi mu kukuuma abaana Ya mulongo buya nakato